kuziba kasoli amajina enkoko okuva mu Uganda olw'ensonga ez'enjawulo. Okunoonyereza kulaga nti Uganda yafiirwa ensimbi ezikunukkiriza obuwumbi 30 mu bbanga lya wiiki 2 zokka, ekyawaliriza gavumenti yaakuno okuyingira mu nsonga eno okukakanya embeera. Abatunuulira ebyobusobozi bagamba nti kino kikosezza nnyo abasobozi n'abalimi aba wansi era baagala babeewo ekikolebwa okutaasa embeera. Akatale kagudde nnyo okuva ku ssingi 6-5 mu tetutwala kasooli batumugujja ku mulimi okuvira ddala eri mu nnimiro abayamba okuvira ddala eri omulimi w'omu nnimiro asobola okufuna akatale akalungi. Nti weesanga eno polisi gavumenti gye yaleese ey'okuggyamu abantu abadde batusimako kasooli waffe bano abasobozi b'oku byalo ab'obugaali ab'obupiki ate nga babadde batubeererawo nti tubadde tulwaza abaana nga kasooli waffe tannatuuka. Ne bajja ne batubeererawo nga batuwa ku ssente naye nga twebala mu ssaawa y'okkungu. Pulezidenti w'ekibiina ekigatta abalimi abamanga gali mu kagongo East Africa ki East African Farmers Federation Ether Basins Mandara agamba nti embeera nevudde ku mawanga agamu okuva ku ndagaano eyakkaanyizibwako mu by'ensuubulagana. Twagenda okukizuula nga mu mawanga ga East Africa Uganda y'ensi yokka etanateekako bbaani ku by'obusuubuzi. Bw'otunuulira ensi nga Tanzania yo ezze ng'eziteekako ezo bbaani okusinziira ku situation ku mbeera nga bw'eri mu Tanzania. Nti bwe babeera nga baproducing ebingi bakungudde bingi bbaani bagijjako basobole okutunda mu butale bw'ebweru. Ate bwe babeera nga bye bayina bitono bbaani era bagijjawo okulaba nti basobola okukola ki okuyingiza. Kati Kenya ndowooza kye kimu kye badde egezezaako okuteekako. N'ate bw'otunuulira ensi kati ffe nga Uganda ezitateekako bbaani abalimi baffe bagenda ne bakosebwa mu ngeri ey'enjawulo. Ono yananyeza gavumenti ya Uganda yasalawo okugulawo ensi gye z'ebyobusuubuzi nga teyeetegese bulungi. N'ate ku luno kyagenze ne kiyitirira nga dairy sector efunye bbaani ate ne kasooli naye ng'efunye bbaani. Kati ne tulaba nti tulina okusitukiramu wamu tukangabule ku ddoboozi tutegeeze naddala gavumenti zaffe nti kino kye bakola si kya bwenkanya. Okusinza ku kibiina ekigatta abalimi Uganda ki Uganda National Farmers Federation abalimi baakuno beerandiza bokka olwo gavumenti erinda kimu kyakubaggyako misolo nga bakongudde. Bano era banenyeza nnyo gavumenti okulemwa okussaawo enkola yonna eyamba abalimi okusitula omutindo ekisudde nnyo akatale k'ebyamaguzi ebiva wano mu katale akawamu. Kasooli ne bwe tuba nga tumuyina tetusobola kugamba nti tumulongoose tumutereke tusobole omumutunda nga akatale keeyongedde olw'okuba nti ebyuma abalimi abasinga tebabirina tebalina bulungi ebiterekero. Gavumenti yayingirira neereeta community drying equipment n'ekirala neereeta community moisture testing kits n'ekirala neereeta community stores. So oyinza kukola micro store erabirira abalimi nga 50-10. Bano hokera bino babadde basisinkanye abalimi okuva mu ggwanga lya Germany abazze kuno okubaako bye bayiga ku mbeera z'obulimi mu Uganda n'engeri gye bagenza okuwaŋŋanamu amagezi okuvvuunuka okusomozebwa okw'enjawulo. Mu nkola eno amawanga gombi gawanyisa abalimi abato olwo buli luyi ne lubako kye luyigira ku lunaaluwo era abalimi bannayuganda 10 balamba kati bataka mu Germany. For me, is it really interesting to come to Uganda to see how tropical crops are produced. And I want to get to know how agriculture works in Uganda, and I'm very interested in dairy farming. So bazze okwongera okutegeera ennima yaffe ya Africa oba naddala Uganda in particular eyawuketya kweri biki bye basobola okutuyambako okutumbula ate nabo biki bye bagenda okuyiga. Robert Mwanje, BBS 35 na agesigika.